Diramu gonna nga bwe gatambudde akawungeezi kajjo kalira munnaffe katusooke tukutuuseeko emitwe emikulu egigalimu tugenda kudda nago mu bujjuvu. Twagalawo atulemesa. Dokita agobeddwa ku kyalo lwa Emize alagiddwa okusengula eddwaliro. Obukulembeze bututaase dokita oyo. Abantu bavumiridde omukazi eyapakiza omupoliisi oluye. Pulezidenti agumizza abasomesa ku musaala abateeredde bukadde mu ssako zaabwe. Empaka z'omusomesa asukkulumye 2024 ziwedde. Abawanguzi ababuuse ne Kavu beesunga nnyonye. I want to go and see the education in Ireland. Tugatandise n'omusawo omutendeke agobeddwa ku kyalo ono lwa kuyisa mu maaso abakulembeze n'okukooza abatuuze banne akagire. Babisaliddewo mu lukiiko olubadde olw'ebbugumu olutuuziddwa ensambya Gogonya zooni mu munisipaali ey'e Makindye. Abakulembeze n'abatuuze ku kyalo nsambya Gogonya mu munisipaali y'e Makindye batuuzizza olukiiko lw'ekyalo mwe bagobedde omusawo omutendeke Dokita Sentongo nga mukugumbya amagumba ng'ono agambye okuyisa amaaso mu batuuze banne n'abakulembeze abatundira kyamuli bulire omunenyaako. Olukiiko ono lukubiziddwa ssentebe Michael Lutaya Orlando nga Michael Mwase landiroodi we ateereddwa ku nninga annyonnyole lwaki yasenza omuntu ow'ekika kino n'atamwanjulira eri kakiiko ka kyalo. Okusiibinga abantu obuvunaanyizibwa ng'abo badokita ne beesereza ku kyalo kyaffe nga tebaleese bbaluwa gye baba bafudde. Ekyo wakitandika ddi? Kitegerekese ng'omusawo ono aliko muliraanwa we Edward Zirabamuzaale gwe yakubye mu mbuga z'amateeka ng'amulanga okussa bizinensi okumpi n'ekikomera ky'eddwaliro lye wapangisa nga talina bbaluwa emukkiriza okukola ogw'obusuubuzi emanyiddwa nga trading license n'ensonga endala. Dr. Sentongo yantwala mu kooti nga nvunaana okukola bizinensi nga sirina license. Nenzikiriza kuba mu biseera ebyo bya COVID wali tewali bizinesi ekuŋŋaanya abantu ekkirizibwa kukola. Dr. Sentongo aliko n'abatuuze abeegattira mu kibiina ky'okwekulaakulanya Bamulumirizza okubalemesa okutuuza enkiiko ewa mmemba munnaabwe Zirabamuzaale. Tatwagalawo atulemesa. Buli saawa yatuleetako ne City Council wano ne batwala ebintu byaffe bye tukozesa wano. Naye kulwa omemba omu omupangisa yajja mu kitundu kyaffe kino n'atumalako emirembe abamemba abamu batusinde ssente. Olukiiko lwetabyemu abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo nga Zirabamuzaale alomboza ennaku gy'alabidde mu kupangisa okumpi ne Dokita Sentongo. Kyokka essaawa y'emu era nga nzizeemu okwetetenkanya nga City Council empadde ebiragiro ebipya birina okugoberera nga mbateekawo akayumba olongose bulungi otandika okukola bizinesi. Ate essaawa y'emu ndaba summons zimpita mu kooti. Ssentebe alumirizza nga dokita ono bw'asusse okuba n'omuntu omunene oluvannyuma lw'abatuuze okumuwa owabiranga mu lukiiko ne bamuyita n'agaana okugendayo ennyonnyoleko. Dokita yaani afaanana atya alabika atya tumupunye tutya ekiwandiiko kya RCC teyakirabye nga byonna sibikola ki nemugamba tuddemu tuyise ekizindaalo. Dokita akoleki naye ajje. Landiroodi yeetonze olw'omupangisa we era ng'asenza akaseera akazibu okumuwolereza. Era bawulidde nga neetonda nti omusango gwokka gwe musobola okumuvunaana ano ng'ero si bwa butambula ki ekyo tewakiwulira era ogwo mugunjire wano bulungi nnyo naye ebikwatagana ku conflict eriwo between omwami ono ne doctor that is out of my sibimanyi. Olukiiko luyisizza ekiteeso eky'okumugoba ku kyalo era bonna abaddewo ne bakisemba ne bamuwa omwezi gumu gwokka okusengula eddwaliro. Nze mbadde nsaba OC kubanga tulina obulumi obusobola atakinga doctor tukola mu justice ne tumujja mu kizimbe kya Landiroodi naye nga tetunakikola sabo obukulembeze bututaase dokita oyo. Ab'ebyokwenda basabye abatuuze okukuuma emirembe ne basaba akakiiko k'ekyalo okumuwandiikira mu butongole. Nga samonsi ekuyita ndimunange jangu onyonyoleko ensonga weeti na weeti. Buliza okola ki?
Joseph Innocent Senfuma yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV. Waliwo akatambi akatambulira ku mikutu emigatta bantu nga kooleka omukazi ng'ono akayuukira omupoliisi ow'oku nguudo okutuusa lwamukubya oluyi n'enkofiira ye n'egwa. Kaakati abantu ab'enjawulo bawadde endowooza zaabwe ezitali zimu ku nsonga eno. Okuviira ddala olunaku olw'eggulo waliwo akatambi akasaasaanidde ku mikutu emigatta bantu nga kalaga omupoliisi ow'oku nguudo eyabadde yeezooba n'omukazi yabadde avuga emmotoka enjeru ekika kya Toyota Land Cruiser namba UBM 439T. Kigambibwa nti omukazi ono yabadde avuga nga bw'ayogerera ku ssimu kyokka omusirikale n'amuyimiriza n'agaana era bw'atyo n'aweeta mu kibangizi kya bannamakolero e Lugogo ne yeesibira munda mu mmotoka nga n'omusirikale yagenzeewo okumubuulira omusango gw'azizza. Kyokka bwe yafulumye yagezezzaako okukwata omusirikale ono akatambi nga n'omusirikale yayagadde okumusikako essimu nga n'omukazi bw'aweereza omusirikale ebisongovu nga bwe kiri mu katambi kano akakwatiddwa abaddewo. Mukatambi omukazi alabika ng'obusungu bumukutte n'apakya omusirikale oluyi nga bw'amujjukiza nga bw'atali mukyala we nga bw'amubuuza gye yabadde atwala essimu ye olw'okukakkana ng'enkofiira y'omusirikale egudde wansi n'agirondawo. Omusirikale mukatambi alabika nga naye yanyiize n'akulako namba plate ya mmotoka ekyayongedde okukyankalanya omukazi n'ayagala okugimusikako nga kigambibwa nti yamuggyeko n'akooma ka poliisi kekwesa okuba badereva ebipapula akamanyiddwa nga EPS machine. Tosobola kuba muntu ngeri eyo bintu bya ono mukazi mwana nedda kyokka mukatambi kano wadde omukazi alabika nga awojja omusirikale oluyi omupoliisi ono yayolesezza empisa ezamutendekebwa era teyamuddiza wadde okumusongamu olugalo. Bukakamu n'empisa tutambulenga nabyo tulimu bireka emabega. Ono si yeyeka kyasoose okukayukira abapoliisi b'oku nguudo nga najye bavuddeko omusajja yategerekeka nga yayiza akamukwaya eyali avuga emmotoka ekika kya Subaru namba USZ 515C yagezaako otomera omupoliisi wa trafiki Josa Katongole yali agezaako okumuyimiriza. Kati abantu ab'enjawulo muli n'abakyala bavumiridde ekyakoleddwa dereva munnaabwe ne basaba akangavvule. Okulaba nga yakoze ekikolwa eky'obukambwe omuntu abeera ku mulimu gwe ng'agukola nga tagukoze mu butuufu omuwanga ekitiibwa. Yeetaaga kuvunaanibwa n'abasirikale bafune obwenkanya kubanga omusirikale yabadde ku mulimu. Twagala omukyalo akangavvulwe mu ngeri emu oba endala kiremese bannayuganda okutandika okweteeka mu buzibu ne mu matigga nga batandika okuba aba trafiki. Bo abaami bakitadde ku nkuza y'omukyalo ne yapakiza omusirikale oluyi nga tafaayo na bigenda mu maaso nti babadde bamukwata akatambi. Omukyalo kye yakoze n'atyobola omusajja kitegeeza nti yakuzibwa bulungi ku kikolwa kye yakoze. Abalala okuwadde n'omubaka wa Lubaga South Alozias Mukasa baabudde nti omukyalo ono yandibadde asobola okulopa omupoliisi bakama be mu kifo ky'okumuwujja empi ng'akuba mutabani we. Twagala wabeerewoko okubuuliriza omukyalo oyo ddala komando w'amagye poliisi okukakana okuba owa traffic empi n'okwagala okumukwata amataala. Vumirira nnyo abantu abeewanika Katonda ajja kubakkakkanya. Wakulira mu maka ki mukazi gwe abaana bo batendese ekiddala mu butuufu. Michael Kananula omwogezi wa poliisi y'ebidduka mu ggwanga annyonnyodde embiranye yabadde wakati w'omukazi ono ssaako n'omupoliisi yatuusiza n'okumuwujjisa oluyi. Olaba nti omukyala yasoose okwagala okulikodinga omu traffic. So omusirikale waffe actinze professional yo banakola bulungi obutaddamu okulwana nga mwena bwe mwakirabye. We twogerera omukyalo yamaze dda okubanga akwatiddwa ate ne bamuteekako ne bamuvunaana emisango ey'enjawulo. Martin Kiza yakusakidde eggulu eno ku Bukedde TV. President Museveni yagumizza abasomesa abatannaba kwongezebwa omusaala n'abajjukiza nti ensonga eno ekolwako bulungi nnyo gavumenti. Abongedde ensimbi obukadde 20 mu ssako yaabwe abadde ku bikujjuko eby'okukuza olunaku lw'abasomesa ebitegekeddwa ku Cricket Oval wane Lugogo mu kibuga Kampala.
Abasomesa bakungaanidde ku kuliketi ova erugogo okuza olunaku lwabwe nga batambulidde ku mulamwa okugamba nti omugaso gw'eddoboozi ly'omusomesa olw'obulungi bw'ebyenjigiriza. Omugenyi omukulu abadde Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni nga awerekeddwako Minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataba Museveni, abakungu okuva mu gavumenti n'abalala. Abalala abagwetabyeko ye Don Innocent Wanyama akulira kampuni ya Vision Group, Barbara Kaija omukungaanyi w'oku ntikko wa Vision Group, bannamawulire ba Vision Group okubadde Helen Mukiibi n'abasomesa abawangula empaka z'omusomesa asukkulumye eziteekebwa kampuni ya Vision Group okwetoola eggwanga. Abayizi okuva mu masomero ag'enjawulo balaze engeri obutonde bw'ensi gye bulina okukuumibwamu nga balaze ne generator etavaamu ddoboozi. Power from the battery runs the dynamo and the dynamo produces some voltage that runs the motor. Abalala basiimye President ne First Lady Janet Museveni nga bayita mu kuyimba n'ebitontome. Evans Mutesase akiikiridde abasomesa abeegatta mu kibiina kya Uganda Liberal Teachers Union asiimye Pulezidenti okutuukiriza ekisuubizo eky'obuwumbi 20. I would like to express our deep gratitude to Your Excellency for fulfilling your pledge of Uganda shillings 20 billion towards the national teachers circles that you pledged during the last World Teachers Day. Ajjukiza President ku ky'okubongeza omusaala nga bwe guli ku bannaabwe abasayansi. Salary harmonization for all teachers remains a critical issue to consider. Dr. Kedris Tuyagenda omuwandiisi w'enkalakkalira wa Minisitule y'ebyenjigiriza atendereza kalikulamu empya. I'm glad to hear that teachers representative acknowledging that it's a curriculum we needed yesterday. Ye Wanyama alaze engeri Vision Group we yatandika edda okusiga ssente mu byenjigiriza nga buli mwaka kyenkana essaamu obuwumbi nga 5. Over the past 2 years, we have dedicated up to 11 pages weekly in the New Vision newspaper in a bid to democratize access to these quality learning materials by as many learners as possible. In terms of space, Your Excellency, this translates into a weekly investments of 104 million shillings or 5.4 billion shillings annually as our contribution to this. Mu ngeri emu ayogedde engeri kampuni gyezze ezzaamu abasomesa amaanyi ng'etegeka empaka ez'omusomesa asukkulumye. And the spirit of this was to recognize those teachers who on their own initiative have gone beyond the call of duty to mobilize communities to support education or innovatively use their limited resources to deliver quality education. Omubaka wa Ireland mu ggwanga Kevin Colgan asiimye gavumenti olw'okussa abasomesa ku mwanjo. Your Excellency, I would like to thank the Minister of Education and her technical team for championing the teacher incentive framework and for the national teacher policy, all of which are now operational. Ye Minisita Janet Museveni asoose kwebaza President bulijjo olw'okufiisizaawo abasomesa akadde buli lwe bamuyita. And in a special way, I want to thank the President for being available for the education and sports sector. Maama era awabudde ng'obuweereza bw'omusomesa bwe kiri ekitone okuva eri Katonda. Part of the social contract that is precious in the sight of the Almighty God that has called you to this noble profession is that you become like a parent to the learners that have been entrusted to you. Abagumizanga emisaala gyabwe gigenda okutereezebwa mu mitendera 3 kyokka n'ennyamira olw'abasomesa mu masomero ga gavumenti abasoose okwebulankanya. However, this better pay and regularity has not led to zero teacher absenteeism in public schools or institutions. Pulezidenti ensonga y'okwongeza emisaala agitandikidde mu kubajjukiza nti mu biseera by'entalo nabo tebalina mmere nnyingi naye abo abaakuumanga enkambi baasobolanga okulya ne bakkuta. So that for them they stay awake because when you are hungry you doze. Bw'ati abageredde engero ezeekuusa ku kubeera abagumiikiriza ku by'okwongeza emisaala. Kamu gweki akwata empola akola ki bugusiki byonna mubizeemu. Museveni agamba nti we yayongeza abasomesa ba sayansi omusaala abantu bakifuna bulala nga n'abamu baatuuka n'okumwabula nga bagamba nti waakiri bonna aleme kubongeza. Now some of our people are trying to bring this
democratic suffering that we should all democratically suffer. Robina Nantale yakusekedde gweno ku Bukedde TV. Abeetaba mu mpaka z'omusomesa Sukkulumye 2024 abawerera ddala 12 banywedde mu bannaabwe akendo era nga bano basiimiddwa ku mukolo ogw'okukuza lunaku lw'abasomesa ogubadde ku Cricket Oval e Lugogo mwano mu Kampala. Abasomesa 12 abasukkulumye ku bannaabwe mu mpaka ezitegekebwa Vision Group buli mwaka nga bano bawangudde mu mpaka ez'omwaka 2024 bateekeddwa mu miteeko 2 nga basoose 6 baweereddwa ebirabo mubadde ensimbi obukadde 2 nga zaabwe ku bwabwe ssaako ebikozesebwa ku ssomero bibalirwamu ensimbi obukadde 2 n'ekitundu ng'ebyo bya ssomero lyakulira. Abaala 6 beewangulira etiketi ezibatwala mu ggwanga lya Ireland okuwummulako n'okusingana ku bannaabwe. Don Innocent Wanyama akulira kampuni ya Vision Group abadde ayanjula abawanguzi annyonnyodde empaka zino nga bwe zize zitambulamu n'engeri gye batuuseemu okufuna abawanguzi 12. A total of 60 nominees that meet the above criteria are then profiled by the New Vision newspaper, and it is from these 60 that a jury of 5 eminent personalities selects the best 12 for recognition. Abawanguzi 6 abasoose kuliko Moses Echeru akulira essomero lya Naweti Primary School mu district ya Nabiratu e Karamoja ng'ono essomero yalisanga n'abaana 4 wabula nga mu kiseera kino basoba mu bayizi 9. John Wabwire yakutte ekyokubiri ng'akulira essomero lya St Mary's SS Kapisa mu district y'e Butaleja ng'asabye abanyoli okunyikira okusomesa abaana. Biro mulanga nti okusoma omwana olaba nfuna obuzibu siyataga. And I will see what is good there so that I come and change Karamoja. Remember Karamoja, always people say we are backward, but we are now coming up with the full swing. Abawanguzi abalala kuliko Ratib Abbas Atiku, Barbara Mugisha, Beatrice Katami Wochaya, Italina Logwe, Monica Kero, Maxensia Babirie, Joyce Kia ne Margaret Kajumba. Barbara Kaija omukunganyi w'okuntiko wa kampuni ya Vision Group ayozayozezza abawanguzi n'akakasanga bonna bagenda okugenda mu ggwanga lya Ireland nga n'abaala 6 Maama Jane Kata Museveni minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo abasasulidde. Bannaffe ab'Embassy ya Ireland ne Trocare bateekamu ssente abasomesa 6 ne bagenda. Kakati ekyenkizo nti maama waffe maama w'eggwanga Maama Janet Museveni era atwongeddeyo ebifo ebirala 6 kwegamba bonna 12 bajja kuba basobola okugenda mu Ireland era ng'omwaka ogwayita kye yakola. Barbara abudde abasomesa okwongera okwekumira ku mikutu gya Vision Group okusobola okwetaba mu mpaka z'omusomesa Sukkulumye 2025. Bannaffe mwenna mwennoonyayo omusomesa gw'omanyi nti musomesa wa nkizo kubanga bw'omala okutubuulira ffe nga tugenda nga tusindisa abasasi baffe temubamanyi bajja ne balaba bye mukola tebwe tumala okuwandiika stories zaffe era wabeerawo akakiiko akalala ak'abakugu akasengejja ne balaba nti bye tuwandiise ddala bituufu. Abawanguzi pulezidenti yeekubisizza nabyo ebifaananyi bo abawangula empaka z'omwaka 2023 akomyewo mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero era nabo omukolo bagwetabyeko. Weewaawo ensonga tuzirabye kati President Yoweri Kaguta Museveni asiimye omusinga wa Rwenzururu olw'okubunyisa enjiri ey'enkulaakulana mu kitundu kyatwala. Kati obubaka buno abutisse omumyuka we retired Major Jessica Lupo ku matikkira aga 58 ag'obusinga n'emyaka 15 bukya gavumenti ekkiriza obukulembeze buno. Abantu mu businga bwa Rwenzururu beetabye ku mikolo gy'okujaguza emyaka 58 bukyanga butandikibwawo n'emyaka 15 bukya gavumenti ebukkiriza okukakkalabya offered to the Obusinga when I visited him on 13th December 2023. It's just a reminder to His Excellency that we're still waiting for those pledges. Retired Major Lupo asomye obubaka bwa President mwasabidde omusinga okulaba nti abantu be balwanyisa obwavu nga bwe kiri mu manifesto y'enyalemo. You should not allow poverty and underdevelopment to exist in Rwenzururu Kingdom. The MRM
has already diagnosed the cause of poverty in Uganda. Agumizza nga byonna gavumenti byasuubiza bwe bijja okubaweebwa. Pulezidenti abawadde obukadde 30. Minisita w'ekikula ky'abantu Peace Mutuuzo asiimye omusinga olw'okwagala ebyobuwangwa. Abantu bateekaine basemerirwe ne bajaguza obuhangwa bwabo mu bwingi muti tugarukamu amaanyi. Fatuma Nagudi ne Gilbert Muhanguzi wakusakidde gweno ku Bukedde TV. Kitundu kyaffe kino waliwo omukadde alaajanidde Pulezidenti Museveni ne Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba n'abakulembeze abalala okumuyambako ku bantu bano nga beesomye okutwala ekibanja kye. Ono wa ku kyalo Wakaliga ekisangibwa mu munisipaali y'e Rubaga. Namukadde Bes kulabako Nalubega ow'emyaka 10 alaajanidde President Museveni ne Minisita w'ebyettaka Judith Nabakooba okumutaasa ku beesomye okumubbako ekibanja kye. Agamba nti ekibanja kino yakifuna okuva ku ssenga omugenzi Maria Nakanwagi eyafata zadde mwana ng'ekibanja yakimuwambulamu n'akola n'endagaano emwanjula ewannannyini ttaka mu 1988 nga yeewuunya mu kiseera kino baayisa abasaatuusi abaagala okumusengula. Kugamba abalanze n'afuna wano bwafa ne batugabana nze nenzija wano ne mwannyinaze omulala nga jjajja oyo Maria Nakanwagi ekibanja ekyo yakifuna kuva ku taata we Pascal alumiriza mukulu we Robert Bukenya okumubbako ebiwandiiko by'ekibanja kino nga mu kiseera kino bye bikozesebwa abaagala okubba ettaka lye. Bwe yagaba ngenze ng'ajja wano ng'ajjayo sanduuke ya sseega erimu ebiwandiiko bye byonna ng'agijjako mukyala baamuyitanga Mulongo ye yali amukuuma ngenda okudda wano okulongoosa awaka nga sanduuke Bukenya yagitutte. Mariam Nabukenya nga mu kiseera kino yabeera n'omukadde ono ayogedde ku ngeri gye baamujja mu maka ge okumumusuulira enabbingo we babeera. Ono ategeezezza nti gye buvuddeko bakifeesi b'abalumba ne bakoona ennyumba ekitundu ne bakireka ku ttaka. Ennyumba gwali kiro ennyumba ne bagikoonera. Era obulamu bwaffe si bulungi tweraliikirira essaawa yonna basobola okututemula. Ekisinga okuluma Nalubega n'omukadde Besi kwe kubanga endagaano ekakasa nti ekibanja kyamuweebwa nga n'ennyumba ayise abapangisa mwe balina okujja ensimbi. Okwerabirira Bukenya yagaana abapangisa okuddamu okuziba owambu baziweye. Nga mpita omusajja oyo bamuyita Jimmy Luwangula nga mugamba nga tonsasula ng'agamba ssente naziwa Bukenya ne mugamba ate Bukenya ng'omuwa ssente ng'omuwaza ati ng'agamba Bukenya yaŋŋamba yenna nnyini wano. Asabye abazira kisa okuyingira mu nsonga za Namukadde ono okufuna obwenkanya. Munzijeko kwegamba Uganda ebintu abiveemu si bibye byange. Bukenya gwe balumiriza okugobaganya omukadde bw'atuukiridwa ategeezezza ng'ekibanja kino bwe kiri ekya famire ng'omugabo Jjajja Besi gwe yagaba. Bazze nga banoonya ebisigala bya babiri bano okutuusa lwe babiguddeko olwaleero. Embeera ebadde ya kiyongobera ku kkolero lino era nga poliisi ezze okubyekenneenya n'oluvannyuma ebitwalibwa mu ggwanika e Mulago. Abantu bakubaganya empawa ku makolero agazimbibwa mu bitundu byabwe. Twajja kweziri kati tosobola zikola ki zigana naye tusaba abantu baffe bafunanga obuzibu babanguyire okugamba nti babeere wano factory bagigala olw'okuba ekoze accident batandike okubba bakontolinga ekireese obuzibu abaana ne basigala nga bakola ki nga bakola. Max Tagoya ne Patrick Male abakulembeze b'ekitundu ekyo basimye amakolero ge bagamba nti gayamba ku bantu ofuna emirimu kyokka ne basaba batereze embeera abakozi mwe bakolera. Aziwa abantu emirimu naye ekizibu ekiriwo nti kyandibadde kirungi factories ezo ne ziba mu bitundu ebyenjawulo kati for example nga kati nga Mulwera nti wesanga tewali bantu naye kati bw'otunuulira wano eno community y'abantu obulibo oyingira mu factories ezo ezisinga abaana obulamu wa buli mu matiiga ekisooka tebabawa ebikozesebwa. Omusasi waffe Yudaya Namyalo waviiriddewo ng'embeera ekyali ya kiyongobero.
Ye Reverend John Kiyinjia omusumba w'Empererwe yakuutidde abayizi abagenda okutuula ebigezo okwejjamu omuze gw'okutya. Abyogeredde ku ssomero lya Happy Years Primary School e Kabuusu mu kusabira abayizi ba P7. Okusinza kw'okusabira abagenda okutuula ebigezo by'ekibiina ekyomusanvu ku ssomero lya Happy Years Primary School e Kabuusu kutandise na kusimba nnyiriri kukulembeddwamu Reverend John Kiyinji ow'obusumba bw'Empererwe. Abamu ku bayizi babuulidde bannaabwe abagenda okutuula ebigezo ebigambo ebibazaamu amaanyi baleme kutya bigezo. Yatusuubiza nti alituyisa mu mazzi amawanvu nga bwe tukigeraageranya ku bibuuzo byaffe eby'akamalirizo. Ajja tukulembera tubiddemu ng'abawanguzi. Reverend Kiyinji akuutidde abayizi abagenda okutuula ebigezo omwezi ogujja bejjemu okutya kyokka beekwase Katonda okubibayisaamu. Abaana bano tubakubiriza ekigambo kimu bejjemu okutya. Abasomesa bakoze omulimu okuva wansi okutuuka mu P7. Nzikiriza Katonda eyawanirira Musa emikono gye bwe gyali gikankana, Katonda agenda kubawanirira era olutalo lw'ebigezo bagenda kuluwangula. Ayogedde ku bukulu bw'okuwonga abayizi mu mikono gya Katonda, asibye abazadde obutasuuyira buvunaanyizibwa bwabwe ku baana naddala mu luwummula. Okubazzaamu essuubi nti abaana ne bwe banaaba bamaze okukola ebigezo abaana babalere bulungi mu holiday, kubanga ate awo we tusuulira ddala step, kubanga abaana bayetaaga okulambikibwa baleme kutuula butuuzi waka. Samuel Nyaiti omukulu w'essomero lino asiimye Reverend Kiyinji olw'omukisa gw'awadde abayizi n'abazadde abasobodde okubeerawo. God bless you for having the heart of Happy Years. We know that even coming years you are going to give us your children so that you have your biological children with us. We still have enough rooms to take care of those children. George William Kyamagero asiimye ab'essomero lino nga n'abaana be 6 bonna bazze basomera wano ate nga bayita bulungi. Kale essomero lino nze ndyenyumirizaamu nnyo era ndyagala nnyo. Abazadde abalaba tumugwa mu maanyi mukwanagane bulungi n'abasomesa n'abaana babalabirira. Tuula ebigezo bya P7 temuggwamu maanyi. Katonda ali nammwe nga muwuliza ekigambo kya Reverend buli kimu bujja kiyita. Abamu ku bayizi bategeeza nga bye beeteeseteese obulungi. Nebaza Katonda kulwamukisa Reverend bw'atuwadde era nga tusuubira okuyita bulungi mu ngeri basomesa for the blessing that Reverend has given us. I know we are ready enough because our teachers have taught us enough that we are going to pass our exam. David Tamale, EDTV. Agataliiko nfuufu bwe gati bagatambudde enkya ya leero tukwagaliza Sande nnungi abeeka Mmengo Bukedde famire tujja olwaleero temutusubwa bannaffe mubeere bulungi naye musabeko mweraba.